technician tweyanzege mukama kutuwera ennyo nnyini ddala omukisa webale kuteeka mu budde webale kubeera nti ensonga eno gikwasaganya services zino okutuuka ku bantu okubeera nti obeerawo mu buli kiseera mukama kwenye nnyini ddala omukisa tweyanzege mikwano tubaaniriza mu service y'akawungeezi mwe tuze tuyigira ebyama bingi nnyo ebikwata ku mwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu lwaki tumwesibako? Kubanga tuli mu biro bye, tuli mu dispensation ey'omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ye yayongerayo ekisanja kya Kristo. Kristo we yakoma Sterling n'agimukwasa. Kale bwe tuba nakuŋŋamya oyo gwe twetaaga. Bwe kuba kusomesa ndowooza ye subject gwe bali erina okusomesebwa buli lunaku. Tuginnyonnyoke, tugitegeere, tumanye atwebikkulire. Kubanga ebiro bingi nga tukyali mu ndagaano nkadde. Naye tunaatera okuyingira empya ke tutandise okuyiga ku mwoyo omutukuvu. Kubanga ye Sterling ye driver wa endagaano eno empya. Nolwekyo mikwano kama batuwere nnyo nnyini ddala omukisa abakedde ba top fans Mugaga Vincent, may God bless you. Suzy kama kwenye nnyini ddala omukisa mwebale kukeera. Rebecca Harriet, we welcome you to this service. Agnes, may God bless you so much. Betty, thank you okubeera nti mumaze okutuuka. Mikwano mu service yaffe eno ey'omwoyo omutukuvu tuzze nga tuyiga ebintu bingi. Naye tuli kwati twatuuka nga tuli ku ssomo era ne tugamba nti eno kirasi abantu batekinga notes ezitali zino ez'oku screen naye notes ez'omu bitabo nti wakati ng'otaddewo essimu yo ng'otaddewo TV yo okonektinze okola notes ez'omu bitabo. Mulimu abantu abalungi ennyo mu kukola notes ezo. Caroline, top fan, may God beranga ogoberera. So mikwano bwe twatandika ku birabo, I mean not bibala but ebirabo, the gifts of the Holy Spirit, ebirabo eby'omwoyo omutukuvu. Ebirabo ebyo biri mwenda. There are 9 gifts of the Holy Spirit. Ebirabo eby'omwenda ne tubikutula kola mu just ka preamble ndikola mu just ka summary olw'okunonako kubanga buli kiseera abeerawo abatwegattako. Nolwekyo tutunuulidde ebirabo 9 nga bya mwoyo omutukuvu. Mu byo ne tubigulu sets 3 ne tukola sets 3. Seti esooka ne tuteekamu ebirabo bye tuyita guidance or revelational gifts. Set number 2 ne tuteekamu ebirabo bye bayita power gifts. Set number 3 ne tuteekamu ebirabo bye tuyita utterance gifts oba gifts of utterance. Okay, so mu set eso number 1 mu revelational gifts mubeeramu word of wisdom. Number 2, word of knowledge. Number 3, discerning of spirits. Number 2, ye power gifts. Mu power gifts ne tubeeramu ne number 1 eyitibwa faith. Gifts of healing. Number 3, working of miracles. Speed bweba waggulu ennyo onootingaawo n'ogamba nti speed eri waggulu ennyo. Tuli mu ssomo okay, power gifts tuzirabye faith, gifts of healing and working of miracles. Okay, then utterance gifts muzo mwe muli number 1 prophecy, number 2 tongues, number 3 of tongues. Ebyo bisatu. Okay, nga sinayaniriza musumba kutwongerayo ku lwa subject ey'olwaleero twagamba nti buli seeti yonna oba ebirabo bino byonna omwenda buli kimu byonna omwenda birina
ennono endala munaana, 8 pillars, 8 foundational stones. Ebirabo bino kwe bitambulira nti yenna anaabeera ekikozesebwa ky'omwoyo omutukuvu ebirabo bino nga binaakola binaayita muggwe okutuuka eri abalala. Bino ebintu ebinyusi 8 weetaaga okuba ng'obirina mu bulamu bwo. Ekisooka wisdom, ng'omanyi kye bayita okuyisa n'amagezi, wisdom. Number 2, humility, buyita obwetowaze, ng'oli mwetowaze, ng'omwoyo kamala akola, n'abawona ne bawona, nga togenda kutwala kitiibwa kya Katonda naye onoosigala nga weetowaza. Okay. Then number 3 is sensitivity to the spirit. Tuteekeddwa okubeera nga tuli sensitive eri omwoyo, kubanga wakati nga tuweereza ng'ebirabo bino bikola, ng'ebirabo bino bitambula okukola omulimu gwabyo okuyita mu ffe, omwoyo asobola okubaako kyalungamya, asobola okubaako kyagamba. Nga bw'oba toli sensitive oyinza okulemererwa okwadministeringa ebirabo bino obulungi. Number 4, communion with the Lord, okussa ekimu ne Mukama waffe. Batabani ba Sikeewa baali tebannayingira mu kussa kimu ne Mukama waffe, ne beepampalika batandika okukozesa ebirabo by'omwoyo nga bwe bagoba dayimooni. Dayimooni zaababuuza ekibuuzo ekyangu nti Pawulo gwe mwogeddeko tumumanyi, ne Yesu tumumanyi, naye ate mwe baani? Communion with the Lord is very important. Very important. Number 5 is desire, okuyaayaana. Desire mugwe. Number 6 is faith, okubeera n'okukkiriza, ng'olina okukkiriza. Number 7 is practice, ng'oli muntu ateeka mu nkola kyotegedde n'okipracticinga, n'okiteeka mu nkola. Number 8 ye an atmosphere and life of worship, obulamu bw'omuntu atambulira mu mbeera ey'okusinza Mukama, obulamu obw'okusinza. Zempagi 8 bitambulira bwe biba bina operatinga effectively, nga tunaalaba ku maanyi gaabyo, nga tunaalaba ku kwezingulula ku manifestation ey'omwoyo omutukuvu mu maanyi ge, mu buyinza bwe. Mikwano, Mukama bawo omukisa. Samala eyo kyemmanyi omaze ogikola. Nsumba katupiikinge okuvaawo ate tubeere nga tweyongerayo olw'olwaleero. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mwebale kutwagala, mwebale tugoberera, mwebale kusharinga messages, mwebale kwekumira ku mikutu gyaffe. Kama abawonye omukisa n'abasupportinga, mwebale abateekamu airtime, tumuyita airtime, bazita MBs, GB data genderako. Okay. So lwaki onagana network eyinza okuba yeewuwe. Joyce bweba yeewuwo ng'olanga nti yeewange efuuse tabu, naye yaffe badde ekyaliko. ekyebayita faith. Tugenda kwogera ku seeti eya power gifts. Muyo tutandise ne faith. Okukkiriza. Mondagaane mulimu ebigambo biriyo bibiri byokka ku kigambo faith. Kirabika mu Bayibuli yonna. Mu Bayibuli mu ndagaano enkadde. Okay. Mu ndagaano ng'ekigambo kirabika ebiri, naye ebikolwa byakyo birabika mingi. Kyalabikira mu Deuteronomy 20.
ekyamateeka 32 olunyi lwa 20. tusooke tusome ebyo bibiri. What is faith? Era musumbo nnyonnyole kiki mba mutegeeza bwe mutugamba situla okukkiriza kwo. Okay. Okay, Deuteronomy 32 verse 8. Okay. Deuteronomy 32:20. 20. Okay, I beg your pardon. It is Deuteronomy 32 verse 20. Bible egambye, I will face from them, he said, and see what their end will be, for they are a perverse generation, children who are unfaithful. Abo bakwesa ku kigambo faith. And azigamba children without faith. Yekejevi. Awalala Habakkuk. Habakkuk mu Luganda ye Kabafumbi. Kabakuku. Okay. 2:4. Kabakuku yagambye bwati. See, he is puffed up, his desires are not upright, but the righteous will live by his faith. By his faith. Woka awala ne kwononya otya posika fashion yo yetami naye mundagaane kati tekijja nnyo. Why? We are talking about the gift of the Holy Spirit. Kati edda Holy Spirit nga teyeeyabya nnyo, nga wali tewannabaawo outpouring. The Holy Spirit could be seen operating just like Christ. Yesu yaliwo. Yes, he was in place but hidden. Yetuyita pre-existence of Jesus Christ. No mwoyo mutukuvu yaliwo in operation, naye nga tannatuweebwa mu mbeera naye okutuuka okugaba. Ng'omuntu bwe mukuwadde, bwe bamukuwa ne kiba nga gwe bamuwadde mufuuse bamukwano naye n'akuwa. You love him, you fall in love with him, and he falls in love with you. So there is no love without giving. When you fall in love with the Holy Spirit, we give him response. He gives us gifts, and we give him response. We react toward what he's telling us. Kati ekyo yatuwa ebirabo naye wali yaliyo naye nga tagaba ng'akozesa. Ekitegedde musumba nkifuna sebo. Waliwo ekintu omuntu okukozesa naye nga takuwa. Oli nakuwa katugezewo ofiisi n'atakugabira bikozesebwa, aba akoze kye bayita ekiwaanyi. So we are talking about faith as a gift. Chapter gye bayita ey'okukkiriza mu Bible tugenda kugiraba mu Bebulaniya 11. Eyo chapter yonna bagiyita yakukkiriza, lyerinnya lye baagikazaako. Okay, musomesa linnamu katono. Katutereze kirasi. Mukulu mugagga totabula kirasi, totayipingayo kubanga abayizi beebuuza. Mugagga ffe tuli mabega, oteekayo ebigambo nga musumba tannabyogera. So kirasi, tuli mu kirasi, let us be orderly, tutambule ffenna. Okay. Yes. Kale twagala tugende mu maaso. In fact walinza okuba aludde wabamubuuzizza naye basaana kunnyonnyola. Tuzze tusoma. Mu kusoma tuli ku birabo. Musumba akyogeddeko enewe packages. Mu ezo packages
katuli ku faith tukwatako kamukamu mukano ka package katukutte tulina mu faith miracles and healing kati tusoma busomi we are not preaching we are learning essomo lyonna generally tuliko baliyita pneumatology pneumatology eno UPE temweralikirira abapya UPE Universal Pastors Education Universal Preachers Education Universal Priests Education tujja bibawo byonna obenga osoma. You don't need to pay. However, your support is welcome. Kakati kye tuliko faith. Tugambye faith. Mundagane kaderimu emirundi ebiri. Joka. Lwaki. Oli yali ayogera na bwogezi ng'akometinga. Era bo baafa tebakiwulidde. Baafa tebakitegedde. Nti kikulu nnyo. Nnyo kyofolaba olw'okuba tebajembulesinga mu bulamba bwayo bw'otusoma mu Bebbulaniya mu ssula ey'ekumi ey'okukkiriza layini ey'ekumi kati bali tebakimanya fe obugagga bwe tulina ng'ekkanisa tetumanyi na kumanya nebye tuyimba byokka. These are the days of Elijah, the days of Ezekiel. Tetumanyi bugagga buli mu mulembe gwaffe, tetumanyi bugagga buli mu nnaku zaffe. 10:13 Bebbulaniya agamba all these people were still living by faith. He died. They did not receive the things promised. They only saw them and welcomed them from a distance, and they admitted that they were aliens and strangers on earth. So those people were aliens and strangers on earth. So the Holy Spirit operated with them, worked with them as strangers. Kakati ngate akakumuntu for reason yakanga ku bantu abalondemu kulwensonga for a purpose nga tewaliwo kye tuyita indwelling. Nga bwe tulaba mu Kyabalamuzi essula ya 13 omusajja Samusoni atambula wakati mu lugendo lwe empologoma envubuka emwenganga. Bayibuli egamba omwoyo najja ku ye n'ayuza empologoma ng'ayuza omwana gw'endiga. So the Holy Spirit was not nga aina bubonero kwakkira. Olese Samson katono yalina 7 rocks. Yes. Braids enviri zitasalwako emiyondo. Those 7 rocks represented the 7 spirits of the Lord. Enviri za Samson eje njite miyondo njibajita bati. Emiguwa ejo emivumbo mukage jali ku mutwe musanvu nga gichikirira emyoyo musanvu. And the Holy Spirit could come just because of the symbols this guy had. But he was not inside Samson. Otherwise, Samson had a discernment. Okutegeera golira okutegeera kana kaola ka Delilah. Samson yatasobola kudiscerning nti Delilah nti ali ku evil purposes. Yali talina kulabulwa kwa munda. Shofola abatomeranga nnyo ng'okutawaana kungi ng'omwoyo mutukuvu asobola okukozesa naye n'atabeera naawe. Kati ekiruma n'olwaleero ekkanisa ekyabirowooleza bw'etyo mu ndagaano eri enkadde nti omwoyo atambulira ku batono tyakugwako. We wava essomo erigamba spirit upon and spirit within. Kati in fact bo ng'oggyeko bakabona ne bannabbi omwoyo yagwanga ku muntu n'akola ekintu. Spirit upon ekituufu kiri nti that term is supposed to be used
in the Old Testament. Today, tewakyaliwo bya spirit upon me. The Spirit of the Lord is upon me. Mundagaano enkadde ng'asobola okubeera upon you. Naye leero omwoyo omutukuvu ateekeddwa kubeera within, kubanga teri kye bayita kujjula nga kijjula kungulu. Okwo kuba kusiiga. So musumba, omwoyo mu ndagaano empya takyajja kujja buzzi ku muntu na atalina abatalina. Okay. Abatalina. However, ku bamisiri oba ku muntu atali mulokole akisobola. Kubanga waliwo yaba akyali mu ndagaano nkadde. Otyo anoonya indwelling nebula. Naye bw'aba alina kyayagala omukozesa, Katonda nga alina kyayagala okukozesa Haji nga kiina kye kitaasa oba kutaasa ggwe, omwoyo asobola okugwa ku Haji n'akuba omuntu ejjinja ayagala okukola obubi, naga simanyina kiruyi kinguddeko, omusajja abadde akusoberera kati ekyo akisobola. Asobola okukozesa ekintu kyonna, asobola okukozesa endogoyi, naye endogoyi toyinza kugaa nti yajjula omwoyo omutukuvu, but it was used. So bw'obanga toli seeti munda ye kubeerayo, akyayinza okukozesa mu bubi, naye ng'akozesa nga bwe yakozesanga mu ndagaano enkadde. Kati bano kyova olaba balina ebintu bingi bano be boogerako, tebalina ku bakabona bokka, bonna baafiira mu kukkiriza mu Bebulaniya 11 nga tebaweereddwa byasuubizibwa, nga babirengera bulengezi, ne babiramusa ne babitoolera salaamu, n'obitoolera butoolezi salaamu, naye babirengerera wala. Bayibuli eganga babiramusa, ye Bebulaniya 11:13. Kati kyetuvudde tugamba tebaakimanya nnyo ekyama kino, eky'obugagga kino tebaakimanya nnyo, naye ffe leero omulembe gwaffe kinene nnyo gye tuli. Kikulu bakireeta mu aspects esatu ezaali zigendereddwamu okuleeta amateeka. Matayo 23:23 boogera ku 3 aspects of the law. Amateeka bye gaali gagenderedde okuleeta nga ge gajja nabyo, bo baafunako mateeka ne bafuna kikuta, omuwula ne gubayitako, omuwula ne batagumanya. Kristo n'ajja n'omuwula. Jesus came as a substance, and he came with a substance. As in Colossians 2:17. Colossians 2:17. 17. Bakolosaayi 2:17. Esebo. Ayogedde n'agamba, these are of things that were to come. The reality, however, is found in Christ. The reality, NIV yogedde bulungi, egambye the reality was found in Christ. Is found in Christ. Reality, the substance, is found in Christ. Biri balina kisiikirize. They had a shadow. That's why they died. Nga tebafunye bye bakkiriza kulaba. The substance was in Christ. Kakati ziri ebintu bino ebisatu amateeka bye gaali gajja bigabalaganya nabyo ng'obisanga mu Kristo. Era ebintu bino bye bino: mercy, ekisa, justice, obwenkanya, and faith, kukkiriza. Kati ebyo Yesu bye yajja okusimba. He came to establish those 3. Kyayita okutuukiriza amateeka ne gaba agatuukiridde.
nga tegakya okutuukiriza okwo abantu kubabuzaabuza ogatuukiriza nga tegakyabanja. By the way, sajja kudibya mateeka ne wabula ogatuukiriza era yagamba tekulivaako wadde akatonyeze mpaka okutuukirira kw'ebiro bwe kulituuka. Until the fulfillment of time will come. Kati ekibuzo kiri okutuukirira kw'ebiro kwatuuka. Bagalatiya 5 no Bagalatiya 4 Bagalatiya 4 aye atugambye bwa ogenda n'okusoma Bakolosayi nsumba nkulengera ondabye ndayongera okusoma Bakolosayi naye Bagalatiya 4 ye agambye nti but when the time had fully come ekyo kyembadde njagalawo kale ziyongera okamaleyo. God sent his son born of a woman born under law to redeem those under law that we might receive full rights of sons. That we might receive the full rights of sonship after being redeemed. Kakati ekyo kembadde nnoonyawo kali nti tegagenda kuvaawo amateeka okutuusa kukutuukirira kw'ebiro mpaka okutuukirira kw'ebiro nga kutuuse. Kati Bagalatiya 4 n'agamba okutuukirira kw'ebiro bwe kwatuuka. Kakati waliwo abatamanyi mu Pentecostal nti okutuukirira kw'ebiro kwatuuka. Era basanga bali awo bakutuka tetujjawo amateeka wegali amateeka kati tebamanya. Naye njagala kugamba okutuukirira kw'ebiro kwatuuka. Yesu najja n'ebinyuso ebisatu mwemulira kino kitukwatako kye bayita faith. Kati bwajja ne faith tuba tugenda kusoma mu ssuula ya faith naye nga tetunnasoma tusooke tudefininge faith in the theological sense. Tugende ku theological view sense tudefining what is faith. kyebayita okukkiriza kyeki. Tugenda kukozesa statements 4 ku paati ya theology. Ku saidi eno ey'abayivu ey'abasomi ey'abasoma tugenda kukozesa terms ezikozesebwa mu kusoma kw'ebintu by'obwakatonda. Then tukijjawo tukiteeke mu Bible. Bwe tukijja mu Bible tukinyonyole mu natural sense. Kirimbe nga nkizeemu kyogambye ti bulijjo mutugamba situla okukkiriza tusitula ki? Kiki ekyo buli omu ajja nakyo tuwanika kifuba mukimuweera ku mulyango n'ogamba kiki ng'ozimbye ekifuba nsitudde okukkiriza tupikawa. Kuba pastors we speak about it when we are in church. On pulpits we tell people lift up your faith. Situla okukkiriza deal with the faith. Omugenyi n'amagamaga n'agamba naga how basitula ki? Kati omukisa gwe tulina ng'abasumba nti abakristaayo abatutuula mu maaso they don't ask questions, they don't ask how. Bo bagambye ekyoyogedde ekintu ekyo kituufu kimpadde omukisa nga naye tabuuza how. Kuba how brings you into practical part. Kikusindikiriza mu practicals naye tetubuuza. Kati ffe tukinyonyole theological sense of view tulete biblical view then natural understanding nga tunyonyola faith. Okay, what is faith? Okukkiriza kyeki tutandise part A. Ekitundu ekisooka kigamba faith is supernatural ability. Nti okukkiriza bw'emaanyi ag'obwakatonda bwe busobozi bw'obwakatonda obutali bwa bulijjo. Supernatural ability. Obusobozi obutali bwa bulijjo. The mere word supernatural kikijja mu state ya natural nga si kya bulijjo. So that is supernatural ability God without doubt. Okukkiriza Katonda awatali kubuusabuusa. That is what we call faith. Ekyo kye tuyita okukkiriza.
kati kyetugamba obusobozi obukkiriza Katonda obutali bwa bulijjo. Actually pasa kiddemu tukivunule. It is the supernatural ability to believe God without doubt. Nti bwe busobozi obutali bwa bulijjo Katonda bwawa omuntu okwesiga Katonda awatali kubuusabuusa. Mu ngeri endala kwe kujja ng'oyimiridde oyina peeni awo. Peeni bajja gituwa weeri wano. Kakati kwe kuyimirira nga teri agenda kukukwata nokkiriza Katonda nagamba fall down nja kukubaka nokkiriza ekigambo ekyo bw'okikkiriza oyimiridde Katonda agambye gwayo ngenda kukubaka nokkirira ng'okkiriza Katonda n'ogenda ekyo kyogenze n'ogwa bwe gw'emikono emirano ga wa nayagala nnyo demonstration y'omusajja omu yali agisomesa mu kyaki ne mugamba osomeseza reality of faith yayitayo omuvubuka omu n'amugamba onzikiririzaamu nti ndi musumba nti ye nsobola okukola akabi konna nti nedda okkiriza nti Katonda ayogera nange nti ye n'amuteeka waggulu ku kituuti ku podium waggulu ku podium n'amugamba nzikiriza ng'ogenda kuva eyo ogwe naye togenda kubaako obulabe bwonna zibiriza amaaso go. Bwe yazibiriza nga atunudde eri omuvubuka Sumba n'aleeta abasajja ab'amaanyi n'abateekayo ng'omuvubuka tamanyi n'amugamba nasabye Katonda akuyambe akuwe bamalayika oba ateekewo engeri oba bw'ogwa oleme kwabika mutwe oleme kufa oleme kutuukwako damage era ekyo kye nasabye Mukama agenda kikole naye ng'eno amutezeeyo abantu n'amugamba bwe mbala okutuuka ku 3 genda 1 2 bwe yatuuka ku 3 omulenzi n'ata nakkirira bwe yakkirira ng'omutima gulinga ogumuweddemu ne bamubaka nalya weganga yeewuunya bwewuunya ekyo kye bayita faith. That is the practical part of it. Supernatural ability to believe God without doubt. Awatali kubuusabuusa nokkiriza Katonda. Kati abasajja bali bakikola nga tebamanyi. Nga bw'olaba omuntu nga tewasoma sexual education n'olya omuyembe n'olyanga fruits nga tomanyi. Twabiryanga mu kyalo nga tubirya lwakuwoomerwa. Twabala kujja mu kibuga ne balaba nti yalinga vitamin C. Eyo vitamin C lya fruits nnyo kati bannakibuga batunnyonnyola ffe bye twalyanga nga tetumanyi at leisure kakali bassebo ne banyabo. The people of the Old Testament practiced faith but they did not know what they were doing. Era Musumba mbadde nnoonya olunyiriri oyinza okuba olulina lugamba Ibulayimu n'akkiriza Katonda ne kimubalirwa awatakkirizika ne kimubalirwa okuba omutuukirivu. Kakati in fact oyo tumuyita mother of faith. Bakozesa believed. To believe is the mother, is the welcome mat gwe mukeeko gwaliriddwa of faith. Kubanga you cannot be with faith into what you have not believed. In something you have not believed. Oluganda luba luweddewo olwo. Kubanga nti to believe and faith okubyawula mu Luganda. Believing is a combination of acceptance and confession. Nti awabeera believe nti okkiriza
ate n'oyatula ky'okkiriza. Kati people, you can be with a belief when you don't have faith. Osobola okubeera n'okukkiriza naye nga tolina kukkiriza. Nange kowulira nziruseeyo ng'oluganda omanya lwakwatagana luganda lwesiba enkalu naye waliwo ekintu kye bayita belief oba believing. We believe in God, tukkiriza mu Katonda, but we might not necessarily be with faith in God. Naye tuyinza obutabeera na bwesigwa mu Katonda. So believing, okukkiriza, is comprised of accepting, kukolebwa ebintu bibiri, okukkiriza and confession. N'okwatula. Because accepting ebeera kukkiriza. You accept in me, and then you believe in me. But after believing in me, ekisigaddewo is to trust me, is to put your faith in me, without doubting. Because I can believe into something, but when what I have believed is just beyond reasonable, when I'm still doubting 50-50. Kakati okukkiriza kuno kwe twogerako toyina kuba 50-50. It is complete. It must be beyond reasonable doubt. Nga tekikyalimu nti mbadde nkyabuusabuusa, mbadde nkyalowooza, naye nga completely omaliddwawo. When there is no even a shadow doubt. No shadow of reasonable doubt. Okay. Akoko kakagamba, without any shadow of reasonable doubt. Ekyo kitegeeza sibaamu wadde akabuusabuusa ntajja kunyamba, akapulunguse konna kasiikirize nti Ibulayimu n'akwata omwana ne bamugamba, nga bamusabye ne bamugamba muweeyo ng'ekiweebwayo ku kyoto. And he believed. Bible ega he believed God. Awatakkirizikika. N'amutwala akkiriza ekigambo kya Katonda nga tasuubirayo ddoboozi ligenda ku interveninga. No intervention. Kakati olw'okuba tewali intervention gy'asuubira, n'akwata ekiso n'agamba Katonda kyayagala kye kisinga obulungi, kyanjagaliza kye kisinga obulungi. N'atwala omwana aleka wali mukyala we yamuleseeyo ka ye first born gwe bayina andikibwa mwe muyina ffe tuli bagagga. We are supposed to be the strongest generation. Olw'ebyobugagga bye tuyina bamalayika abatugoberera, tulina okukkiriza, tulina omwoyo omutukuvu n'abatume gye bataalabako, ffe tulina naye ate ffe tusinga bagambye kinondoola kwe katulaba nga tulakinga just kumanya. Kakati bw'oleese Ibulayimu mulandukirako kubanga be bantu b'endowoozaako. Agalula ejjambiya nga tasuubirayo ddoboozi. Katonda n'alaba obumalirivu bw'omusajja obutalimu wadde akasiikirize wadde akagamba naye Mukama kale kansala omwana wange nga Ibulayimu yagalula, aba agalula Katonda n'akebera omutima, nga omutima gwamutemye dda, nga gwamusse dda. Ko Katonda totema, nga mubaage wajjo, kati Bebulaniya yatulaga abasajja abo nti baabikolanga lwa kukkiriza naye nga tebamanyi kye balya. Mu Bebulaniya 12 manya 11 nga tebamanyi kye bakola, naye okukkiriza baako exercisinga. Teebereza abantu bwe batyo ng'ekyo kirabu, ng'ekyo kyetukuvu n'akituwa
bwe tukiyayanira mbwa kituwa nga kirabo kakati waliwo okukkiriza okwekirabo n'okukkiriza okwekibala n'okukkiriza okuli jeno bifuuse bisatu okukkiriza okuli jeno okukkiriza nga kirabo ekivudde eri omwoyo omutukuvu okukkiriza nga kibala we have mu luzungu general faith which is required by every Christian ab initio the moment you become a Christian. To become a Christian, you must have believed. You must have believed, and therefore, bakubanja faith. Na yo kukuba pasho, tekuba jeno. Kakati, for example, you believe in a lot of things in kumani. Oyine bintu byokiriza, oyina no. Na ya toli na faith, wetanda bakuba. Era nawo manyiwo omusumba sakira musonge faith ye si amaanyi nnyo ku nsonge sinywevu akristaayo bangi bakkiririza mu Katonda tiasobola okukola ekyamagero kyonna naye tebakkiriza nti asobola okuzuukiza omufu era n'omala osabira omufu ng'abalokole bwe bali beba kuddako agenda tuswaza kati mulabe tugenda okuswala mumuyiteyo ngeno osaba abalokole bebakubaako nze kyambaako balokole bebakunkunanga oluggi nga nsabira Namiro twateesa n'omukyala musawo ye yamuliiko yakebedde yatestinze yaleese obuntu bwonna n'akubira ne munne n'ajja n'agamba n'abika omwana afudde kakati neŋŋamba musawo sizaayo omwana simumuwa sigenda na mulambo nambuza ogenda okukola oti nemugamba lemidayi nagamba yagala kwetta kuwanvu n'olwekyo siwezaayo obudde bungi nga nfudde aliba awunya nange nga nfa nedimye nemugaa ngenda kusaba I'm going to pray musawo naŋŋamba katusabe ffenna baana ye yali mulokole bayiga mutajowani netusaba naye musawo nemugamba omanyi musawo tye you are tired genda osabire ewuwo onsabire ko yenna ndisabidde wano naawe nemugamba ko ye lwaki nemugamba you will quit yet me I'm ready to die I'm going to pray until I die mu kifo ky'okubika kanfe siina bwe nzirayo eri taata wa mwana mugambe ntya sajja yannumiriza naŋŋamba munnaye omwana omujje masabo omwana munnange tubadde ffe tumukwatirira obulamu bwe obanga omuntu gw'osanga amira eddagala lino oli musuuza gwe n'ogamba omuyina ebyammwe ebyokukkiriza bwakufaako yannumiriza koza kati wuuno afudde naye musawo ye yagenda n'abuulira abalala musawo n'abuulira abalala kakati abalokole be bajjanga tumenye oluggi tulumenye landiroodi atali mulokole mwami Lwanga wali ekawaala ye yabagambye oyo omwana bulijjo amusumbuwa temusooka ndaba era ne bamutwala kati obudde bugenzi tye kati ekiro kino bwe bamutwala bagenda muziika munambe kale bwe tunalulaba tunalumenye ekya kumakya n'abakonvinsi nga ne baddayo nga naye abalokole bagamba nga bakwogerera abooluganda banjogerera mu incidents 2
biri olulala ku mukyala yali alemye okuzaala saagala mwogerako abaana be kibakosa oluvannyuma yawumula naye era nga alokole bandi bubi ku kyaki abo bankyawako kola embeera the abomination of desolation nga gwe ekyomuzizo ekizikiriza lwaki nze omukyala siri mukadde nnyo ku kyaki omukyala ne bamubuulira nti omuvubuka alina okukkiriza omuvubuka asabira abantu omuvubuka omukyala najja ali lubuto bulijjo bamulongoosa bakamulongoosa emirundi oba 2-3 ndowooza gyalimu 2-3 nga yakkiriza nnyo nti asobola okuzaala naye bamulongoosa lwampaka kati bwasisinkana nze gamugaa nti oyagala kuzaala buzaazi tiye naye bakanongoosa 3 konze tebagenda kukulongoosa kati kumbe saamanya nti kyaki ebadde etoba naye mumukonvisinga munange balina okulongoosa tekikkirizibwa mu mateeka g'abasawo kakati nga bonna bantu bonna bamukansolinga bamuwaddeko gurupu ez'enjawulo mu bakyala ng'anaatera okubeera convinced kubanga kuno yali yeesomye yali tannaba kuba convinced bulungi ng'akyabirowooza ali 50-50 wasangira mu kuye konze ogenda kuzaala ko ye bali bagamba nti sisobola konze osobola osobulira ddala nabbu byabiika ejjedde nenye erisinga akabinako obunene talibiika ani amulongoosa ente zonna ezizaala ebyana ani azirongoosa katonda agamba ndituuka okuzaaza nesizaala ndituuka okuzaala nesizaaza nemuwenyirira awo bayibuli egamba yafuka omwoyo oguzaaza abakyala ndifuka omwoyo oguzaaza abakyala nemunyonyola nemugamba bayibuli egamba nti bwoneekuuma ebintu nga bina bwoneekuuma mu kukkiriza nti otyo mu kwegendereza ne mu kisa ng'ogamba ng'okola ebintu ebirungi oleme genda mu bulumi buli obwa adamu obw'ekikolimo kya adamu obwasigala ku bakazi bonna abakazi awe balina okutolokera olwo nsoma timoseewo ndowooza 2:15 ogenda dduukeberero n'onkakasa abayizi baleme kuwandiika kifu naye mbadde nzijayo akantu agadde okubawa era saagala ogaye nti obujulizi ojja buteganca ku leediyo ndi ku namiiro paati awo ku leediyo enkya nga ndi ku leediyo inamaani obutege mbuwa ndi mu kubuwa mbuweera essaawa emu kyokka tujjanga kububawa ngenda kukola series ez'obujulizi katonda ebintu byazaakola ebiwanvu yaako ku katono ku musajja akampiko ng'akisobolera ddala bw'olaba nga 2:15 teriyo ng'okebera mu kisooka olw'15 weruli timotheo ekyokubiri 2:15 zibasomere olw'15 lugambye do your best to present yourself to God as one approved, a workman who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Ndi ku mukazi kuzaala kitegeeza oluba teruliibwa ate but women otyo will be saved ekisooka through childbearing. Timotheo, 1 Timothy 2:15 otyo agambye but women will be saved through childbearing if they continue in faith. Kakati kino kyagamba nti women will be saved through childbearing if they continue in faith. Mumakinga akantu ako continue nga waliwo bye yakkiriza emabega if they continue in faith
kati continuing Timotheo mukyuse 1 Timothy Suzi it is 1 Timothy not 2 Timothy kakati they will continue if they continue in faith you must not be a newcomer in this faith in faith ngokukiriza kulinya nteekwa kuzaala bwenjirwe namuwa waliwo ebintu bisatu bye babawo babawadde okukkiriza if they continue in faith love in love and holiness with propriety bina love holiness and propriety kakati ekyo okwegendereza kwayise propriety eyo NIV byebintu bina buli azaala nze buli mukazi gwembeera naye nga musabira kuzaala era olukusemberera byenkusomesa byokka mukyala wange buli seera mugamba you don't need to read the Bible when you are pregnant kati nsome ki read only 1 Timothy 2:15 okikwate mu mutwe nga bwenzija olikirisayitinga okiŋŋambe mpaka bw'okimira buli lubuto ekyo kyetusoma continue kakati buli mba mukwata offside no continue in faith aba ayogera waliwo yandooseko ekirooto mbunombu nyinza obutabona no kalunyiri lwaffe continue in faith ekyo kyebaga continue in faith it means you have to jump the opposition you go beyond the opposition ogenda continue abayekera bagamba songa mbere apana gopa maiti kati buli babaga songa mbere wabaawo abali trivinga ekikanga ekitiisa etoboze werifulumira kati ono okuga continue kitegeeza eddoboozi ekyo buli musajja yenna ng'olina omukazi ali olubuto olina okubeera ngaomuga continue in faith tulyogera ddi if there is anything any shadow of discontinuation that is trying to stop you from continuing in faith kati kyenamugamba nga be with faith abo tobawuliriza however tugenda kisabira ngenda nze kikubira gwekolera kimu nse tuyingira olutalo lw'omwoyo kati n'abaluganda bangi banyambako nyina abaluganda abangattirako kusika okukkiriza waliwo lwe tugatta okugatte ne tusaba mukama n'amuyambanga ekirala if they continue in faith in love era bwaba olubuto ntera omugamba nse mbonereza nzekka abaana okay tukiriziganye nze mbonereza abaana kati gogenda kukola paati yange gyembadde nkola eriwa yakwagala kubanga agala abaana sipika kipiki sikinoonyezaako bunoonyeza buyambi nakyo love gyotayinza ekibuuzo ne katonda ng'atayinza kukimbuuza ng'amanyi ansa tasobola kumbuuza ku baana bange 12 ani gwe nsinga okwagala mbabuulira baatugana n'okulayira mwe mundayiza siina mwana gweyinza kumbuuza mwana kigwosinga okwagala kyannema mpulira ababuulizi bakyogera jozi nakibuuza Zayoni nemubuuza dadi awakaani gwasinga okwagala n'agamba atwagala ffenna talina gwasinga byababuzaabuza naye nze mpulira abasumba nga babuulira ne mu baana bo mubaamu gwosinga okwagala ennyo olwanyonyola bano abaana ab'omwoyo kakali nze byannema kale ndabika ndika ekikyamu oba baba bagenda kusaba kiweebwayo obaye ono baleeta
mukabokisi tubatwala mu inbox yaabwe ku crusade tugenda kubala ba Pentecost tugenda basa mu inbox yaabwe. However kikyengezako bagamba nti ebyo omukazi bye bamugamba era nze bye mugamba bye muyimbirira byendaba nze mbonereza abo yabeere mulaavu gwosirisoke gwenkubye gwosirisa kwaki wali bw'aba tali lubuto buli omu ayinza okufuna omuggo padde kuba amanyina okuba atannabuuza ekintu wano sinze gwokubya gundi aye twetamwetondera n'anoonya omulala kakati bwe ndamanyaawo nti laavaawo oluusi nempambawo kati nze mbeera mpanishinga nenkansolinga. Era juzi babuuzaako wano Victor dadi yakamala ebbanga ki atakubye 3 years omuntu okutwala 3 years nga tabonereza mwana kiba kyewuunyisa. Akati ekyokusatu kye babagamba holiness butukuvu kati ebyo ate biremanya abakazi mu kuzaala. Abakazi bwe baba olubuto ebyo byonna ye feria yaabwe kati Katonda ng'ayagala obbataasa abawa ebintu bino bina. Lwaki byabawa? Akuwa bikulema. Katonda talina bwe yagala tottanga nga tatta nga tali mu kitta otyo. Era buli mulokole yenna kanti amateeka weegali aba yeeropa yekka nti agwa mu gurupu eri mubbi atta nga galina omukugira naye bw'oba togweyo tewali nsonga ekuweesa tteeka. Bwe nzija Pastor Sakira nenkugamba Pastor Sakira se wano tewali kunywerawo sikala kiwulike kange ekyamagezi eri abalala naye eri ba deep thinkers mba nkuvote oba negamba nti tugenda kubeera naye wano naye teri kurepinga baana kakyeba batamanyi abooluganda nga bali mukayana tufukibwa amateeka tegatufuga tufukibwa amateeka tegatufuga no in a deeper sense gakuvoola kuba kusanga omulokole nomugaa tottanga oba oli ku mutemu gabanga gaba ge gakyakufuga oba bubi nnyo mujja kwenyweza tukyatambula. Kati abakazi bwe baba embuto ebintu bina bibakuba baba balakinga kibaita faith. Buli ali olubuto alaba kufa. Bwenfiira wano bwenfiira musanya byonna nabirowoozaako olutalo lw'okuzaala n'amannya gokka gwe bakituuma leba as if it is not enough ne batekako ne pain kubanga ekigambo kyokka leba kutakabana ate ne basaako ne pain leba painis okutakabana kukaza ndi naye ebyo byokka ebigambo bitiisa. Oba okyali lubuto ne babika yafudde nga azaala maama wange yagambiranga weewandeka otulusu nga ye solution gyalina tetwali tetusoma bayibuli. Kale ekirala oba tukuba twayisidde obuyitizi naye olwokuba waliwo faith kikulu nti faith yeegasse ku bino ebirala to remit the curse, the Adamic curse. Ekibi kya Adamu akalala kagambye holiness akalala propriety. Twakiyise tutya mu Luganda? Tugambye okwegendereza. Kati ebyo bye bibakuba nga bali embuto. Teyegendereza omukazi bw'aba ali lubuto nga tomubaddeeko awanda nga tewali kiwunya akuba omuntu yeetamu omuntu atalina kyamukoze neyeetamu omusajja aye n'akimugamba genda erinza mpulire oluso olulala ega bizibu amataka balidde ettaka bakola batya bawandawanda buli waayita wonna n'awandagwo ebintu bya biba bizibu baba bayomba ab'embuto
kati abasajja be batera okuddukira awaka kati nayenza owange nabimugjamu obudde bukyali ne mugamba wamma tobikola okyangwa oyagala ofiireyo ate oba togenda mu ggulu ng'ofiiriddeyo mu kuzaala tisa eggulu lya allah lyokka lye bayingira nga ensonga eri enti ofudde ozaala naye erya jehova butukuvu bwe buliyingira kati bwe mmala omubuulira ebyo mubeera mugamba nedda tulina kwekuuma wano nange nga nduli olwo olubuto tulina kwekuuma tuli ku kati abaka tuli ku bunkenke munaye mukama abadde akyatuyambye emirundi 12 ng'agenda mu Lebawoodi abakazi gye bafiira n'avaayo nga mulamu ate abaana ndowooza bali 2 bokka bw'abanga si omu gwe twakazaalira mu ddwaliro omu ndowooza kali kamu ka Sayoni ate abalala ani yabimanyi ani ayazaazisaako n'asembyeyo omuzaazisa w'okukyalo n'asembyeyo omuzaazisa w'okukyalo ye yamuzaazisizza tugamba wano ndi wafunda bannange mugende mbasiibute so ebyo byonna mbadde nkuwa ku bujulizi nga tewe twogera ku faith naye twatuuse tuti eyo ekyatututte twabadde mu Bebulaniya 11 twabadde ku bujulizi nga ŋŋamba nti abapentekooti leero bw'abalabanga osabira omufu azuukire be bakutabukira kati you have to continue in faith however ebyo byonna byenkonyeeko twajja tuba successful namiro katonda yamuzuukiza omukyalo oli n'azaala saawa 10:45 9:45 n'azaala baby in a broad daylight in the night actually naye mu open naye ensi yakyawanze bantekako obukuukulu ne bagaa kaluti ye banaye yavuddewa omanyi abavubuka kati bo tebaawula bali awo obuto laba naamalala wekatambula kati ndimukka ebitege mu mikono gyange girimukka ebitege kati bwe ntambula mbanga azimba naye ng'alina kyo sensi bannange ndi muntu mukakkamu amazima era mundayiza naye bwe ntambula omuntu alaba nga azimba kati nayitaga olagala banno bwekezimbya abayaani mbu kati oyo agambye omukazi gwagenda kuzaala omukazi gwe tubale tukonvisinze omukyala yagambirawo kenfunye gwe kabaani ku ndongo sikuta n'ayagala mukuye n'agamba tubeere 2 nja kumuzaala obudde bw'okuzaala butuuka kati ebyo ebiseera waliwo kwaba abali mu deliverance yayita nagiyingiramu yali avuga mu motoka awo gwe baatuma church ye omulwadde yagaana naganja kuluma omuntu ng'olubuto lwatandise omuluma kumpi kuva jjo naga sigenda mu ddwaliro nja kuzaala ne bamwegayirira ne baleeta bakansala ne bakolaki nagamba nze mumpitire omuntu ogwo mukuye ajje kakati twalinga tumusabira nnyo naye nekyebambe ng'ayamba nnyo mukusabira abakyala ababazaala netumugatta ku kampu netuweraba kati rejection netubeerako nga ekiri ku kyaki bwama mbo mukuye ne bannange sitaani amagombe gaatu twajjiddwa amagombe geevu amagombe biki nayitako ku bakyala mu lukiiko lwabwe nga bangeya yani tumuyite naye nga ntudde awo kati ng'embeera yange nfaanana bubi ndi mwavu nyambadde busaatisaati tumuyite
kati omanya babamala bwe okuba kumugoba mu kyaki bamugoba tumuyite ne bampita olukiiko lwakulemberwa ayinza okuba yeyerabidde sigenda bamwogera linnya kati ali Bungereza bandaba ayinza okunyiga left kakati natuuza olukiiko nampita twagala otunyonyolesebwa wakazaalisa abakazi bameka koza sizaza kati ekyagambiza omukyala w'omuntu omukazi w'abandi ogenda okutta omukazi kafubuka gw'omaliridde okutta omukazi w'abandi bannaye baavumanza kati olw'okuba banvumye kati nange ne zivaako ne ŋŋamba kati najja kuzaala ajja kuzaala ŋŋenze namugamba ajja kuzaala waliwo ekirema mukama kati naye mbitwalira mu busungu natambulanga neeraliikiridde nayitanga ku lusozi olw'okuva ku kyaki ng'oluusi ngenda neeraliikirira olwa rejection naye oluvannyuma ne nga nabimanyiira natuukanga ne neeyogeza nzekka ne nga ajja kuzaala nga ntaama nzekka nenzikirirako nga ndi desperate netukako ewa musumba mukwano gwange omusumba omu was my best friend nemubuulira naŋŋaana yenze nkuwagira yavi tasobola tavaayo tajjaayo nagaana ye mabegawo jagala jakubagirira eno mabega kusabira konze kale kasitugambye oli wamu nange kimmala kati mbatu obulwadde olubuto lwakwata omukazi ku lunaku lwakuna ku lwokutaano n'alema ne bamwegayirira n'alema ne basindika buli kansala kaba mutu mukwate lw'amaanyi alema ati n'ajja kufa n'omuntu ku luno oba netta ngenda kuzaala naye mukavuyaako mbandyawo abantu bonabona ne baba tewali nnyo masimu naye abantu besindikira abantu bebuulira ekiri ku kyaki bannange ekiriwo muntu agenda kufa muntu agenda muntu yaganyi ekiri eyo mukuye twayingiza obuzibu bannaye kibinyo olubalo owenga waali balo gwenjogerako sisaizizo Wati waganya okwogera tuli mu suspense munene munene saagala nnyo kugira kakati omwami naye nga yamukwafisi kye baakola ne bajja ku kyaki basabe kyaki yajjula beti baze kulwana kusaba olwo olubuto ali ludda waali ku kyaki ali waka yaggalidde mu kisenge naye oluvannyuma ennyo tuba ndyawo mu kyaki mabega mpulira bakutula dayimooni abamu boogera erinnya lyange ng'emmotoka etuuka emmotoka bwe yatuuka eyajjanga nga nsebo dokita ye statement jenga jangu ogenda ozaazisa omukazi emmotoka ngireese linnya mu ngeri eri hashi nagamba bugambi the time is now nenkwata ka bayibuli kange nenninnya emabega olwo nga ne muzeyi kyebambe naye nebaye ne bamukima netutuuka wali nenga kyebambe we on the cross we on tent house tyotyo bwe kubanga naye baali bamusumbaawo olwaleero katonda lwasalawo oba tubeera ku UCC oba tetuddamu kubeerawo kye olwaleero lwekiggwa tyotyo ne munnyonnyola embeera eri ku kyalo naga tusabe tutya konze tusabe netugaba na direction gweyitire eri nze nga njo mukyala bamaze omunotifyinga mukyala wa musumba mukwano gwange gwesoogedde manyi aze abeereyo mu leba waadi abeereyo mu waadi eri ku kisenge waka
n'ayingirayo ate ffe ne tudda eno oli agende ku hardware ffe tudde ku software sisuubira abyeko ate mu sitayiro bwetyo eyabunkenke babakwasata twasabaga nga n'okusukira tusukira ne twesisinkana ate ne tulwawo akaseera awo nga oyagala odde eno nga nono kyalowoozeza oyagala odde eno paka bwe yankwatanga n'ampisaawo ne tweto banneyiba ne bavaayo balingize ekiriwo ne bavaayo balingize ki ekigenda mu maaso ng'omuliro twasaba ne tutuuka ku ddaala erirowooza nti tusobola okubaka omwoyo gw'omukazi ono senga amala nga guvaamu ne gubanga ogwetolosa nga tulinga abasiiringawo tegwali bwe kugenda kuyita ziba ziwera ssaawa nga 9 nga n'eddakiika 15 9 nga kitundu nga bakulembeze bayingiddewo abakyaki moroka nejja nekomawo nga ku luno obumalirivu buli bwa kutaking over kumutwala lwampaka era olwatuuka nga bamaanyi mwabasebo musooke mujje nga tujja omulwadde agenda kuzaala saameka neŋŋamba 95 kyebambe nagamba 9 nga kitundu kyebaga 95 kobe entuufu zisirwa konze mutuwa ezo netuddamu netukwata sinzaga nti abo bo nga tebasaba kyemanyi baali basaba mu mwoyo kakati netuddamu netukwata bwe tukwata ziba ziwera kyebambe yali precise ku ssaawa 45 tugenda okuwulira ali munda olwo nejjaki aze nagani mwogera senga aze senga nga mwali mu kasenge bannange mutuyambe omuntu afa mutuyambe omuntu afa ogwo gwokka omulanga gwe gwawuliyo buka bannange omuntu afa mutuyambe tugenda okuwulira bebi nawe amangu ago kubaali bazze okukima omulwadde ne kubaako eyateekinga ovaawo naga mugye tukwata olukomera tukwata olukomera netusaba naga tukke wansi tutuname twebasa kati ffe abo ebyaffe ebyakoma naye baba bakyacelebratinga ne baga excuse me tulinde ku katono tye tubadde tusaba tye nze nyina ekintu kye nalabye omusawo ng'akolokota omukazi ng'alina kakolokota bw'ati ng'akolokota olukindo olw'omukyala ng'alukolokota bukolokosi bw'ati tyotyo tukime omusawo placenta olutennafuluma agala placenta ekanya okufuluma placenta ekanya okufuluma mangu ago mwemutukuvu ali smart nga n'omusawo era netutuuka netukokona omusawo sawo naggulawo nemuyisizaamu n'agamba nange mwana gwe mukuye nga olisikinga ani yakoze ekyo omukazi ow'enkindo ezo ani yakikoze nemugawa bwebityo byebyase azadde naye tugende tulabe placenta nagezaako
ngono musayi kulinga okumugwamu ne tusalawo tumudduse ne bamudduse ensambya tutuuka ensambya bagenda okukizuula in fact yazirika emirundi 3 nga tutuuka ensambya kakati nembeera weera nga wendi kakati nanyini mukyala nga ayina simu nenjimusaba konjogerera abasawo kuwamba any report from the doctor nenjiwamba mu ngeri y'enjawulo nga omusawo bw'akuba kati omusawo oli gwe twagenda naye yakuba hali atya bannange omusayi kumuweddemu badduse okuleeta omusayi ddwaliro tiriina musayi n'akamu tye bagenze nakasero nengenda emabega w'eddwaliro tagenda kufa kwata nenzija mpola kiki ekiriyo kwenzi bagenda musaako musayi njogerako bya bitundu tiye tubeerawo ati nga nengenda nentuuka nga yeralikiriramu nga kanyongeremu continue kyebagaa continue in faith naye olira ekyanyuma musawo abalwadde omanya akantu ke bababika nga afudde amazima gano gembabuulira ge mazima gasongeddemu kubanga ate nyongere mu mpeeki okugabako naawe okumanyi kakati tolina kyakumpa siina kinyongezaamu sikyamuse kubuulira kati siini ebyaliwo kakati nalabika nga akutuse omusawo abikka ati musawo ono ali munda bwali mulamu ezo obujulizi obwange bwembawa mbamba wange references webali balamu gwomubuuze kati ye musawo nsambya kakati yali mukwano gwange musomeseza abaana wetwamanyirigana asaba lwembuulira kakati omukyalo wagira nakubira mukuye mukazi obusa tafudde naye bwe yakiŋŋamba nga siriimu wadde okutya without even a shadow of doubt nga mpulira namugamba tekisoboka owakana ki dokita guli abise ate yayagala kaaba dokita amubiseeko akagoye abiseewo bwati era mulabye yenna anakuwadde nemugamba musawo nkubuulire bali nsabo nyambe nyingireyo nyamba nyingireyo tasobola kufa omusayi we bakuleetera okumanya blood group kyokka nga baleese ecupa emu gye basanzeewo bagenda ogitesitinga oba kuyita kupima obaki nga ye blood group yennyini eyasi nga ye very blood group ne bagumusaako ng'olwo ate azeemu kubanga akiranaga bamubikutte ne bamuzaako obu n'agamba dokita olaba amusaako omusaayi tyaleka abadde azirise ne bagumusaako awo ne tukyali mu budde bwa kumakya omusaayi olwagendako zigenda okuwera ssaawa 4 ng'omukazi azza engulu bwadde engulu ne bakebera bagenda okukebera ng'oli eyamutunga placenta ku last time nga bamulongoosa lwe yasembayo okuzaala mbw'oba ekiwundu kye placenta oba yagitungiramu luli awo olulimi lwa kisawo nga yakwatira kuli mu kiwundu waliwo paati nga tesobola kuvaayo yokka kati naakolokotawo katono
okuyita munda neeta nevaayo kubeera saa 6 ng'omukazi atereredde ddala era batusibula kubanga yali azadde bulungi. Awo ebya kakati olw'okuba nga bacriticizers n'abantu entalo n'ababikola n'ababyogera obubi ennyo n'abanjogerera baali bangi, obwo obujulizi bulinga ng'obwafa tebuli common ku UCC. Naye nze nekyebange tosobola kutusuuza kubanga twazaalira ffenna twali tuzaala omwana era omwana oyo mwagala nnyo, mwagala ndowooza era mu baana awo ku kyaki, mu baana awo abali awo ku kyaki abaana ba ndowooza y'omu buli we mulaba I remember ali historical nnyo tubadde ku faith era kwe tukyali musoma obudde bukyatuganye kwe tukyali newankubadde obudde tebutuganye naye nga bwayiseemu nnyo naye byonna bikola olwaki olw'obulungi kubanga eyo kiraasi by the way kiraasi teteekeddwa kubeera bubeezi point ku point kino ekinyusi ky'obujulizi ate kyekibaakinga ziri points by the way kyekitwawula ku bible schools. Bible schools ezaffe omusomesa tumuta nti Yesu gaba theory naye ate twagala nga namu wabaawo obulamu somesa ku healing so musumba basabire olw'okukkiriza basitule okukkiriza program enkya tugenda kubaweereza program, tugenda kukyusaamu katono mu programu zaffe. Ngamba mu budde obwo tugenda kuba tubabuulira ojja kulaba ntusiseeko ko wansi obudde obwa wansi kubanga ku crusade ku luno tugenda kukwata kubali sensitive ate nga beebaka mangu. Katwagala crusade ekkeko wansi crusade bwenekkako wansi tugenda kukwata kuba Pentecostals. We invite all of you. Lero tugenda kusima omusingi gwabwe tukwate ku sensitive topics zonna teri ajja kunyiiga bwe munaatwesittalako mujja kuba ate muli bubi nnyo kuba twasooka basiraamu manya ba Seventh Day ne tuzzaako aba Jehovah's Witness ne tubakwatira weeks bbiri nga tubakebera ne tubabuulira ensobi zaabwe tugiyita last chance ne tukwata abakatuliki ne tubasomeseza weeks nga 3 ne tulaga obukatuliki ne tubalaga nga bali bubi balina kulokoka bonna ne tukwata ku basiraamu eddiini nnya tuzitambuddemu. We are not going to spare even the Pentecostals. Kati bwe tukwata ku doctrine yo beera mugezi okebere bukebezi kuba tugenda kukozesa nnyiriri teweesittala tonyiiga twewaayo tusome ebitabo tubakebere doctrine mwe mutereze butereza revive ejje. God bless you. Musumba tweyanza program tujja kubeeranga program tugibawa kilasi eno eyinza okusesetukako katono neddako mu budde obw'emisana obaolyawo then ate crusade neesemberako ne butabeera budde buli obw'essaawa 5 ewala tubeere nga tukomyawo. Tujja kubeeranga program tugibawa Mukama abakole bulungi nnyo. Last chance yeddako era naye ejja mu ddakiika eziddako kuba obudde bw'obuliise butambudde. Mukama abanyonyi ddala omukisa ku last chance olwaleero tugenda kutandika waka, tugenda kutandika Pentecost yenjiri gyeraga gyegenda okutunula okulaba nga bwe tukyalidde nga bwe mutayombye nga tukyalira abasiraamu ne mutayomba nga twogera ku bakatuliki ne mutayomba nga twogera ku ba Seventh Day temwayomba lwe twayogera ku ba Jehovah's Witness tujja kuguma tumire byonna. So tubasaba ne kuba Pentecost temwetantala kuyomba kuba mujja kwerabisa otyo gwe kasitoli ayombye
nga yerabisizza ati kaluti twagala okuchallenginga action challenge with the scripture. Amen. We are going to be so scriptural. God bless you. Mukama tukwebaza olw'ekiseera kino, ekiseera ky'otuwadde nga tuyigirizibwa era tukkiriza nti nga bwe wagamba nti bwe mulimanya amazima, amazima galibafuula ab'eddembe. Omulungi Omwoyo Omutukuvu tukwebaziza olw'amazima gano g'oli okusaba okulula mu ddakiika ezifaanaganako bwe ziti. Nteeka baganda bange mu mikono gyo, kabaka w'abakabaka, balina bye beefiiriza, balina bye baleka okubeera nga mu budde obufaanana bwe buti babeera ku mukutu. Mukama tubasabira nga tubateeka mu mikono gyo obebikkulire. Omwoyo Omutukuvu weegazaanye mu buli mutima gwa buli musajja na buli mukazi, wabeerewo enkyukakyuka, wabeerewo enjawulo mu bulamu bwaffe, mu bulamu ku ddaala eddala ery'okutambula naawe, ery'okutegeera nga tukola by'oyagala, omuyinza w'ebintu byonna. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa mu linnya erya Kristo Yesu tusabidde n'okwebaza. Amiina. May God bless you. Tusinkane ku crusade saawa 5 zennyini tujja kuba tutandise olw'olwaleero, then enkya tujja kuba tubawa enkyukakyuka ya program. Amen.